Amanya gange banta gonzaga makoma mbera kawempe jenkolere milimo jange mulimo gwenkola gwa kusabaza abantu nimusajja musoga waiganga district nasomako akatontono sasomanya okugenda wala nimusajja mukozi siwasangako sizaalangako sirina yadde omwana asiwasangako yadde omukazi yo emyaka 23 egy'obukulu nnoonyayo omubeezi omukazi gwenjagala alina okuba wa myaka 18 kutuuka ku 24 ne bwaba nsingako gumu si kikulu talina kuba nnyo mumpi abampi simwetaaga ekirala talina kuba na mwana alina okuba nga tazaalangako kubananga sizaalangako alina okuba nga yeeyagaliza alina okuba nga agenda kunjagaliza era alina okuba nga ayagaliza famire yange neeyiye n'abantu abalala alina okuba responsible nga si mudigize oba mukyakaze akyayagala okyakala agira alindako yagala omuntu nga yakyakala waba yakyakala nga yakoowa byokukyakala nga yabibwamu zenonolekaffe tubyekole eyaffe sinzewo mbali abato bwekiba kimulyendo okwemeze kino twasomanakisitisutya ekintu kyoyingiriramu omanyi kibaamu ebintu bingi obufumbo obwetegekedde otya okwetegekera obufumbo tebetegekanye kiryawo naye jasi okikola ngaomaliridde nti oli kukyagala kasita oba ngaolinawo ofuna ekikumi kisobola okuyimirizaawo amu nekibayimirizaawo mwendi tekisobola kugaana abantu abamu bagamba nti abavubuka naddala ab'emyaka gyammwe temukyali babuvunaanyizibwa webalo bakigamba kubanga nabo tebatwesiga batulabanga tukyali wansi nti tukyali baana bato batulabanga nti tetulina kyetumanyi kale omuntu newoba omufunye tasobola kukwesiga era abakulabanga okyali so nga ate ebintu oba obitegeera kyokola oba okimanyi nkiki ekikufuula owenjawulo omwami gonza ekinfuula ow'enjawulo kubanga ndi musajja mukozi neekiririzaamu ate byengoba binene nina byengoba ate nga mbyagala ate mbikolerera ogambye nti weetaaga omukyala nga asobola okukwagaliza kyonga yiye abatayagaliza baami baabwe gyebali batya babeera awo nga ye era alaba nti tayagala nti oba ofune ennyo ng'aba n'ebirowoozo ebyenjawulo asobola okuba nti bwobawo asobola okulowooza nti bwona ofuna ennyo ng'akwagaliza nti oba oyinza omusuulawo n'omulekawo asobola okulowooza nti oba omwagaliza nti oba mu maaso awo osobola okukyuka oba n'omwefuulira kale n'ayagala nti ye mubeere awo bwe mutyo nga kyakola akikola ku lulwe oba n'oba famire ye naye nga gyebali babikola babikola gyebali mu byoyogedde siwuliddeeko kyakugamba nti wandyetaaze okugenda okumanya gyebazaala omukyala mu bantu ekyo ne bwentakyogerako era kyo kiri
na chino mwanti oboli no kutegera bewe kuba muba muli kimu muli wamu oboli no kutegera bewe era naye aba no tegera abantu so tekiri ko nti oba sirina kutegera sisobola kuba na muntu nga zimanyi ko babe kyo no kuba nga manyika ababe famire ye bazade be baganda be oba baje bali oba bakoja anyone I responsible. You saw your blamoy is a joke with a food. I know Kubanga dining and what is in the tea servant. And what is in the tea servant too? I know Kubanga as a cabaza at Tazirina. It is okay at the letter slim. I know Kubanga Yakabaza Gatamulina. But it is given you are the Zaman, yes, as it is our Kalavu cafe to Kakume, one up, Kaveka to Kubaka food, the Lukendo, Sanya for a photo. Emola was a no, no, Sanya for a photo, photo. Sanya for a photo. Omucharo, Mongerago, China, since the Aicha and Abalina, Ocha and Abaco say, Wonga ye. Nangenda bete muongera ko nayinga nyo kuwo mukozi ayagala okola bibe bingi ne mu byogedde sulide mu bya mukwano ogwo mukwano era ino kugumba era nange ngumu wabye bi singo twagaza abakazi kuba omuntu akumaleke ekiwubalo ogoli yawo Omu tubera ne stress nyinje bitusumbwa lwa byenje yo makubo kugeje tutambulira lo. Aba abera ka ona kulaga ku mukwano. Akwera bize biri ebi oyisemu ebi. Gwo mu kufa mukwano gumanyi bulungi. Ngutegera. Mukwano ngutegera. Ngumanyi ngutegera. Aba kwetaga